Godspeed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Omusajja ng'akubenga nabi oba kino kye bayita okudugaza meeza. Bannange oba yalidde mulundo oba ali amwanyi. Bidibakoba ati abantu bali emwanyi n'emirondo n'okuba n'amaanyi. Matilda waabwe kati singa oba nnindeku okufumbirwa oba kati kino kye mpulira kizibu. Ndire yo mukyalo nga nunyize byona byona mbibowoire kino kikulu. Lydia, Lydia, Lydia,
Chichi, buzi bichi. Nkwise emirundi emeka. Esatu. Mama. Chichi. Ngoli musanyufu. Nze bulijjo ndi musanyufu. Wale eri naawe. Labano. Nzoloza ndi musiru. Sawula olweggulo wano we najjidde. Wabadde wenanga tochegerekeka. Wenanga oyogeza bukambwe. Si katongobe. Just walaika wajjidde mbudde bukyamu. Nenze mbeeranga musanyufu bulijjo. Nedda. Olweggulo wabaddemu bulala. Leero oli bulala. Oli musanyufu wenna enjala ojula na zinkuba oli musanyufu wenna mama kiki ky'otegeeza naye kyama kiki ng'onemeddeko musanyufu sagala bigamba leka naawe mbuuliraako okimanyi nze mmanyi era twakulaba tugamba era nga tuwulira nti nze mmanyi njagala nnyo ebyonnoonyereza gwe tobanga wazzeemu emize egiriwa totandika. Totandika Lidia. Nawe totandika. Okimanyi. Olabika wasitudde obuzeebo n'ojja nabo wano. Nedda. Omukazi wabanga mu bufumbo nga musanyu nga buli bulungi butambula bulungi abeera musanyufu. Kati nga gwe mu bufunze nti wabanga musanyufu mu bufumbo. Oli kuwulira. Abanga musanyufu ino buli kaseera bataire ku kasimeiro ndikabona. Akaseko kumatama. Aye wabanga bamutulugunya asiba mu kibooko. Waire iba tibage magana bali mukerere abamu nivu. Ngeye wabeire olwaido. Ogambe wansanze ndi munyivu. Choga ma mbade siri musanyu fumbo fumbo bwana. Ah, ido wabeire. Ido wabeire mukambwe katonkube. Okujjako nga gwe inabye wakoze. Oyinabye walabye. Twalere tewali siriyo byenna leka wazze na wabusitudde n'obuleeta wano asibuze kati nawe leka oyenda kumpayirizo tinaide ku mulyango gwe imu otandise kumpayirizo tinaide ku nzo omuntu omukulu onko otandika okumpayiriza ebyo byensi si kumanyi gwe matirudda gwe manyi gwe kyovola ba wenna oli mu ondiko nnyonyo olinga tandanga kunga ndi musanyufu. Olabika wazze n'olingiza lingiza. Otandise okundeeta emize. Ondi kuntoola emize. Ky'ogamba nze agikuleetera gwe agyereetera egyo emize egyo naawe. Kati nze nsobola okujja mazima ddala n'embeerawo nga nningiriza mulyango gwo. Mpozi nga saakula naawe. Ate bire byali byeyira. Bwe kyangamba sikulabangako ng'okyusizza obwo obuzeebu tebukuvaamu kati gwe lwaki onnemeddeko kitegeeza nawe laba laba ettama kati ate ettama lyange libadde ki obadde oyagala nnyiige oli musanyufu kyokka mbadde saagala bigamba buzibu kimu ekyo era nategedde nti wenna kugamba amazima nti oli musanyufu era ojja kundeetamize era nga bw'okikoze naye ebyo byali byadda nabivaamu. Matilda nawe nze nkumanyi toyinza kunemba naye woba wakikoze ekyo ekintu kibi tokiddamu. Naye nga omulaba nedda. Byonna mbiwulidde byongambye. Naye nga nagamba shube nga tompulira. Hey, that's what you love. Tamanikana siki kasira katufa kukungambira mu ebigambo. Nti Genevieve yangoba. Sina jembeera. Abasajja bonna benali ngamba nti obono bonna baagenda. Sokolinde ko Genevieve yagobe uwo. Ndi mulwadde singo mami wange saa zino yasasula medical bills naye I'm all alone. N'ogenda mamadwaliro ga gavumenti n'osimba layini abasawo ne bakuboggolera abasawo ne bakuyisaamu amaaso naye mukama ebyo byonna gwe wabyagala shube singa wampuliriza nga nayogera ngo nabira kyamuli mukwano gwe nanzirako n'anvuma kubanga nkubuulira ekituufu kale ate besiti yaggobye damali
Abo yogereko n'omwami wanga nsonyiwe. Munnange. Eshokogera n'omwami wo sandi kiganye ne kati ndi kwewunya esawa zinobera. Damali wensanze wembera. Buna vivi yagobera ki? Nga yagamba agenda kubeera mu bubine mbulungi. Emikwano we. Ne wasala lumu nakulangira engoyi. Gwe romanya we nobera yebbanga lyonna. Emikwano we gicyo damali ne kati nkoze ntya. Kubanga olaba n'oli omusajja gwe nali ndowooza nti nali serious. Chelsea. Chelsea nga yali akuwaganyiza mbadde manyi essaawa zino oli wa Chelsea otokosa ttooke. Bwe namukubira ne mugamba omusajja yangobye mukwano teyaddamu kukwata ssimu zange. Oli serious? Bakwagala olina bw'otudde. Okitegedde ekyo? Naye kati ogenda kola otya? Jemba n'omugole omukwano nga gubasaza mu kabuddiya. Bali bat. Jemba ayagalira ddala oyo omukazi. Oyo omwana ayagalika. Oli omwana ayagalika. Shubenze bukyanga nzi otompanako wadde ekyokunywa wadde ekyokulya. Oli mukwano gwange. Wali okimpadde ku nze mukwano gwo. Ennyumba yange bayiyo osobola. Ale daddi yagobojje wange sikugabula. Naye nze essaawa zino munnange ogende ew'omugole omugole n'akufaako bintu byewuunyisa. Damali ogenda n'ewange nga siri. Ati munnange ngabe kale nga yensobola okukugamba. Kyaka nasala eddiiro. Eddiiro ddyo. Ndabika ng'eyali sala okutwaliza awamu kubanga munnange. Nze Jemba mukwano gwange gwe oli mukwano gwange. Amaka wagavaamu tesigenda kyawa Jemba. Kati ne neebuuza nkole nti ati yatuleetera omugole. Omugole alina empisa. Oli omwana gye yakoma okutukula. Gye yakoma empisa. Naye Jemba wammanyira ku nze. Anti n'afuuka mukwano gwange. Damali awe tutuuse. Ate tuyagala nkole ki munnange. Gwe just gwe kennyini soka weekuŋŋaanye. Omanye ensobi zo weetowaze. Waguzanga omusajja hot water. Naye nga te mu hot water toyagala kuta hot water. So kakati munnange. Nze sina kyakukolera nga begambye nti oli yawakisa omukyala alina omukyala alina omugole ate omukyala ow'empisa. Naye kati gwe ssaawa zino nze yagala nkuyambe ntya. Damali engeri gwe gy'oli mukwano gwe ate ng'akuwuliriza. Mbadde nsaba naye nga sakoleke otanyi nti I was a good friend oba tokimanyi. Kyavula bera nkubidde gwe mukana akazeba akaseera akazibu. Damali ndi bubi. Damali ndi mulwadde. Damali buli kimu kintu. Era nkulaba wenna ofaanana bubi wenna otandise okuddugala yaba eri ewammwe payida. Okyatandise okuddamu bafaanana. Natuuse n'endowooza oba nzire ye payida. Otandikirewo. Naye era ewammwe gye twagenda eri mu busiisira nga tukuddeyo wagendeka. Tewamanya nnaku yo. Singa wamanya nnaku yo singa oli bulungi. Nze nkimanya omwami wange akyanjagala. Are you sure? Amapenzi agali waliwo gamanyi nje nkutwaleyo olabeko. Nze njaguma nfumbe n'oyo omukazi. Bannange ensi ekkubye. Maama! Ensi ekkubye ddiya. Ojaguma nfumbe n'omukazi? Sirina kyakola kati nkole ki Damali. Nze omwami wange nkyamwagala ndwadde lwakubanga Jemba. Anyway. Kati sawa zino oyagala nkole ki? Genda oyogere ne Jemba omugambe Chubewo afa. Mwagala musoke kunziika payida mulyoke mumanyi. Naye ng'ani anaakuziika payida eyo ewala? Singa saava maama gange. Oba Jemba yanduga. Eno lafu gye muwulirirako nga ndala. Chube mbonye. Kati oba ntandikiribwa. Kale omusajja empisanga bulungi byonna nga sibira. Kati laba. Nzenna nenyo nti ennuma sirina wadde angulira ekyokunywa. Ebisajja byonna byonna byanneekyangirako. Nali manyi ku bulungi bwe nnina. Ndi mukazi atuukiridde. Nali manyi ku bulungi bwe nnina Jemba we nava mu maka ge agenda kujjangubirira nga neegayirira nzireyo mu bufu. Ne aba
abasajja bonna be nalina bagenda kino sikirabanga naye anyways kangezeeku nja kuddayo. Hello. Anti nabadde nkyakunyumiza simyo ne kutukako kye kyabaddewo. Nkugambye omwana ngambye nti damali nkubuulire nawe kuba kufumba na mujja wange saawa zino ngenda fumba naye agende mu nyumba tufumbe bafumbemu babiti okumanya eno enseekaayi. Nkugambye ali bubi yenna ajjudde zikkanyula. Nkugambye ennaku gy'alina eyo zalumule n'omulabako si ye muddugavu anatera faana ba Sudani aga Katonda mu ggulu. Angambye bannange nyamba njogererako ne Jemba biki ne mugamba kakati nze okwogera ne Jemba nze nga nnasala eddiiro kati mukolere ki kwe kukubira simu ompe ku magezi nsooka ombuulire nkole ntya mbwaboneredde bwato bwaŋŋambye. Ansanze wano wakanze mbadde ngena nakufuluma ngenda mu byange. Munnange byebyo tali bulungi ennaku emiyonka butaaba talina wasula biki biki abuze Katonda okuŋŋamba namali obwanzi gye nsuleko ewuwo naye nga ndowooza alinamu akafansonyi byebyo munnange naye nga bambi tali bulungi n'omulabako yenna tanyirira afaanana bubi yenna ali awo waliwo kiri ekyali kyamusibwa sana kijo ne vivi kyamugoba kati bwato bwali kwegakali talina kiddaka ali awo. So munnange byebyo ndowooza obiwulidde bulungi ebiki byempulidde amaka ga munogo nagonoga teweeyogeza nga maka kigensanyizaawo tokimanyi kyewakola ne nze kinekiwala byobadde ng'okola birungi kibe kino ekiwala kintamakwasa mabya kisiru ono waba yalema okutuukiriza ensonga ze maka kyeza nze namunobya kwo kizibu ehe alakumanya kwo kizibu ne giwamutwala n'omugoba teyasobe wadde ennaku essatu ii bannange oli kibi oli sitaano omwe ngwaddugalira ng'olinga eziziiri n'omutima gw'omuddugavu kiwala ggwe bannange olina agayisa agavundu kyana ggwe ekyokulabawantama bw'oba owulira nti oninako obuzibu ng'owulira Genevieve akuluma ng'owulira figa yange ekuluma mwaga ejja mulinga malebe figaki akankyuke nawe ndowoozanawe kyukanaye ayimirira akyuke kyonna kyaga ejja kiringa muwumbo kyetuumyawodamali w'oba owulira oninako obuzibu nze tonjesamira ono waba nakaga egamulema tekitegeeza nti nze nagamulemya okitegeera kati mukwano nkubuye ebigambo byange bino yamama tonja sana tana na chovevenga si kwa sana mulekera ogena nga kuka matinza ina go byono makaka wewe sembere eri to nsemberera matonsi ndika okuba kwe kutezo manyi bulungi kati koinza ba ne kuba ne nyimide sikudde one oinza okuko nako a a kubulira chumbe jangu asanze kwe yime ayimirira kati nkubulira yimirira kubulira yimirira uri ejenya bimoya samira tuje kwe chasama tata kuya samira kati kwata kujisembeze kati kunyimirira wali kati njagala okwate kubo.